Kyendabye leero mbadde sikirabangako, mbadde naludde okulabayo kino. Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ali jjinja naye n'ebimusobedde. Anti enkuyanja n'enkuyanja abantu okuva ebule n'ebweya beekulumuludde ne bamusalako we yasuze w'abadde ng'agenda ng'ava ku leediyo gye yakedde okwogerako n'abantu b'ejjinja ku nsonga ezigenda maaso ye Uganda okuba nti Mwai Museveni yamututte mu kkooti y'ensi yonna. Kati bannajjinja beesombodde okuva ebule n'ebweya okujjaho okumwaniriza okujjaho okumukulisaayo mu kkooti y'ensi yonna okujja okumwebaza okuba nti yatutte Mwami Museveni muzeyi wa kazi ne mutabani we Muhoozi Kainerugaba mu kkooti y'ensi yonna era nga ssaawa ntono nnyo bamubbanga tono nnyo ekibaluwa kye bakuntumye amulabako amukwate amukabe amulye jjeeke kigenda kuyita nkusaba muno obwombefu bw'ekika ekyawaggulu tugende tulabe emboozi eno tulabe entambula ya Kyagulanyi kuba lwe kiyitiridde nange kinsusseeko kuba abantu bayitirivu wano wennyini waali ate mu kkubo waayise waayita okugenda ku kitebe kya National Unity Platform gy'agenda okuba n'omukolo omunene okuyingiza ababede abeegasse ku National Unity Platform bannange kino kiyitiridde nsaba tutambule wamu n'omutima gumu n'obukakkamu bumu paka maaso eyo nayo genda kutya. Yes, go and end up with your TV. President Abawubi Deco. Yes. President Abawubi Deco. Sawa ya Afrika, moving time. Mozo lava. Hada zetu ya kachai. Sawa ya kachai ya wete. Kamba na wadu besu ya mbuti ya wakwari. I'm not going to be able to do it.
Sarunkuma. Sarunkuma. Muganyi, gana. Gana, gana. Gana. Singa za kugamba. Akuye ne selfie. Kagwa ne selfie. Abade mu selfie. Sawa selfie. Sera ko kulembeze wala kuna kulembeza alikofuna kulembeza alikofuna atumozeni tata ada gabole bakulembeni aya zidoku wa asaya ya kutambu wala kuli lemba kwa gamba si akawa yela gamba jamba tika kumbula bada baskai ndira kala bada baskai ya jate mumani ya kumutegifu kumweka angira mulota gulosu kumubambu Saluwa. Zee. Yes, and Koro Joy TV buno budde tuli jinja iranga tuli mu Eastern Uganda ekiseera kino buno obudde. Yes, tugenda ku office za National Unity Platform kino ekiseera go wenabeera ko obenga werolera buli kimu ekigenda maaso. Abali mu Jinja Town tuli mu kubo tujja, abali mu Jinja Town tujja, abali mu Jinja Town tujja. Ekiseera kino nga tuli live ne president wa Uganda omulonde His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu olunaku olwaleero. Yes, gwe kyoba okolakola bukozi kyakusharinga otegeeze muno nti tutumbudde ekiseera kino. Yes, Ali kulu Joy TV nga tuli mu Eastern Uganda ekiseera kino gwe wenna mpuliriza ngera oli kulu Joy TV ekiseera kino gwe wenna nga tuli ne His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ekiseera kino era nga tuli mu kugenda ku office za National Unity Platform kino obudde ekiseera kino era nga tuli mu tambula. Yes, nga tuli n'ababaka ab'omujinja yonna bakansalazi bani era nga mu security bonna bonna security ogiraba weri bulungi nnyo era nga buli kimu era nga kitambula bulungi. Yes, gwe wenna andaba ku Joy TV kino ekiseera. Yes,
sigo na alimu jinja tauni vino hile chisela tulimu kubo tuja. Yes, I'm going to go to the hospital. Yes, when Kurenge Zake Chile Mabega, O Chiraba, when Kurenge Zake Chile Maso, O Chirabotia, Ben Kuraga Chile Mabega, Noze, O Galaba, Manigaba, and to O Jiraba, so Avantu, Balaza President Yomukwano. Yes, we can Kurenge Zeko Maso, or everybody Echigena Maso. Yes, chino chechala girwa. Yes, gwe gwe mukwano gw'abantu ogwalagirwa. Yes, gwe jirabe amanyi g'abantu. Mamugena ne mwebuza nti no, His Excellency Ali Mujin ali mu Buganda woka kati sokola babana be busoga sokola be konvoyi obuwanvu obugiriko osoko umanye. Korojio TV gweso kolaba manyi gabantu. Yes, tuli na babaka ba parliament ababusoga legion yebona Ronaldo Bo Manjeri kwali SG kwali secretary general wa federalero kwali na ye. Yes, Ronaldo Bo weka wentenjeru. Yes,
Patrick Nsanja naye kwali naye nga atakulaga ye yagira ku independent naye atakulaga nti ye okuva lwe yalaba amaanyi g'abantu nagamba kanzije nammwe mbeyungeko nga tekikwewunyisa ye yagira ku independent naye ate akulaga ayagala nnyo president w'abantu Kyagulanyi Robert Ssentamu. Yes, aliko kamera omu Kyambadde wa Bobi omu bwati olunaku olwaleero era nga nze abeerawo okuba nga nkuweereza buli kimu ekiba kigenda mu maaso. Yes. Kawala.
ghetto power, ghetto power. That was a ghetto. Yes, we love our present excellency. Ali Mokubu Zakuba Nabama Somero. Abana b'essomero bonna we bakomawo balabye ku mukulembeze tuwa tebasazi. Masanyalazi ago ge bayita masanyalazi ge bayita amanyi g'abantu. Yes, amanyi g'abantu mugalaba ago ge bayita amanyi g'abantu. Gwe muganda wange ali ku Radio TV akaseera kano tuli mu Eastern Uganda era nga tuli mu Jinja, abaana be Jinja, abaana be Iganga, abaana be Kayunga. Yes, tuli wamwe era leero nga tuli His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mwena abato abatokeda kogezana gambe kola bokozi kya kusharinga tambo za message okubanga welolera ku presenti ne kwe buli ali mukulaba live eno kusabala sabi kubira muno mugambe ndi noaye wasubiddwa dda nenga twalo mukisa guno okwebaza omubaka wentenjelo sausi webale nyo kwagala abantu bo. Yes, omubaka w'Entenjeru South we bali kwagala, omubaka Patrick Nsanja we bali nnyo kwagala abantu bo. Yes, eraba elavu abaana bagamba banaisinza butakwata ku president mu ngalo. Abaana bagamba sinza butakwata ku president.
tuli busoga tuli kuyoga ezo goza tuli budda tuli busoga tuli achaba eh abana bali so happy abana ba masomero okulaba ku president we nze kugame no bota ba wacha misana na yenga abana berolede ku president eh awo baba Church Chinese Okogamba, Exera Chino, Nga. Labamani Gabantu, Labamani Gabantu, Mabali Gamba, Wena, Ali, over the district, Chunks of Abusabi. Wetegeza mino mwenche unakulua lero tutumbo dewe kisera chino. Yes, guata naba kumanya Gwe na wena ali mjinja tauni Tuli mjinja wetuja Abali mjinja tauni tuja Abali mjinja tauni tuja Kisera chino Yabana biganga Amani kaba ntumugalaba Cheche laita amani gabantu Jilaita people power Yes Ranga chine chisera kweche nizo Okoka mbabu na obode Yes gwewe na ali kulugiri ya tigi Nga olino muweleza uchambade Wababi omubati Olunako oralero Ranga nzabere mabiko wa kamera Okubanga nkuweleza Buri kumo echwa chigenda mmaso Ranga tusose kubusoga Wanu Olunako oralero Ngera president chile na abiogede Sijabi kudiramu Kwa bobo soboro jakso Kububanga Wamisi nze live yo Osobora okuda yomu live zange Nobanga osobora okuliza President bichibi ya yogede Naba kulembeze avenja uro Abomu jinja tauni Eranga tuline honorable Manjeri Owe jinja Ngera tuline Tuline mubaka wa parliament Owantenje rusausi Honorable Yes, ngera mwebali nyo kubera ko Ekisera chino I'm going to go to the hospital.
mwayimba people power abapo ekisusa ati buli muntu asinga na Kyagulanyi afuna morali afuna obugu mungu afuna okwagala okwo kiki otomatik olaya abaana babasomero bizetuyitako olwamusanga ngabatyayo mukono wamusipano kumuwenano Lengera lafu, lengera omuntu, gwenge tenyiza okugamba olunaku olwaleero okuli ku Jerio TV. Sinza galaba namungi, abantu beyongerako bweyongezi, abantu beyongezako bweyongezi.
sera balavu lengela lavu mwana wa mama lengela lavu mwana wa tata ekisera kino la abantu beyongera ko bweyongezi tulime His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu olunaku olwalero eranga tuli mu jinja eranga tuli mu Eastern Uganda ekisera kino olunaku olwalero kwemugana wange atanaba kutuuka ali mu jinja tuuka butuusi kino gye bayita amaanyi g'abantu lengera amaanyi g'abantu lengera mwe abaali bagamba nti nno abantu oyo gwe bayita amaanyi g'abantu laba pulezidenti omulonde laba pulezidenti eyalondebwa abantu kati mwe muvaawo nga mugamba kuba ku bano be bayisaawo obuyisa ne bamuyisaawo nga balinganga abatwala omubbi neerengera amaanyi g'abantu laba makiraavu olikuterabya oli ku Lujjuliro TV ne kyambadde wa Bobby omubwati olunaku olwaleero yes era nga tuli mu jinja abantu beyongerako bweyongezi abantu beyongerako bweyongezi banange aliko kansubire ekifaananyi mukiraba bulungi era nga kirikiriya yes gowena ali ku Lujjuliro TV tuluntumude webale nnyo yes mwana wa mama mwana wa tata webale nnyo laba ngobi laba jinja jinja kuto muliro ndebuwa ali achita yo kungere jala ko kiye ko mwana gowena ndaba ku Lujjuliro TV jinja kuto muliro ekyo kyolaba kiri mu jinja tawuni tuli mu jinja abaana b'ejinja beberedemu nze simanyiddwe kyendaba kyolaba kyendaba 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 kyolaba yes abaana bayimba ngobi abaana bayimba ngobi Bobby ngobi abaana beerabira ku ngobi kankuzeyo weerabire ku kino kyendabako kyendaba kyolaba
so super. Lava chawa, wasina wasina. Yep. I'm not going to be able to do it. Teri asombye bantu bano teri abasombye oli ayinza kugambambo basombye basombye teri abasombye negwera abasani oli abantu laba abantu gwe kugamba ejjinja kutta omuliro yes yes mukiraba yes I'm going to take a watch, man. I'm going to take a watch. I'm going to take a watch.
kukuli akuli kovidi ya muka salamu musa nekulune neke odi ya muka kukuli kutu yesu na kiri zanti msonde musa wena kena kwa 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 Naya turi mujinja kankuereze muereze byokogera nabivudde ko Musaga no kusaga mwe tuli jinja Bobby. You are thieves. No. I mean I Bobby. President Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine. Ali jinja abanda be jinja bamwaniriza mbitibwe byenja ulumbitibwe bya. Robert olina okumula bako. Tuli jinja Kyagulanyi Ssentamu yakedde ku radio Busoga 1. Okwogera ke eri abana be jinja ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga Uganda. Na dale chokuba nti mwami Museveni koti ensi yonna yakiriza empaba ya Kyagulanyi misango gye yateekayo nga wabya mwami Museveni ne mutabani we Muhoozi Kainerugaba nti be bakulembeddemu okutyoboola eddembe ly'obuntu okutulugunya okutta okuwamba bannayuganda ebikolo ebyekko bye batuusa ku bannayuganda byonna mwami Museveni yabiwadde mwami Bobi Wine yabiwaddeyo President Bobi Wine yabiwaddeyo mu koti ensi yonna era nekkiriza obujulizi obwo yawaddeyo abantu bali 12-15 ebayina obujulizi naye abalala bonna basirikiddwa wabula waliwo babiri akakwenza n'omulala abeefuuse public ne bawaayo ne boogera byabwe publicaly kuba bolide tebakyali mu ggwanga Uganda naye abalala bakyali mu ggwanga Uganda bakyabasirikidde process we nebetandise mugenda kuwulira embaga naye abaana b'ejjinja kyomwebale asante sana guno gwe bayita omukwano ogubeera super omukwano gwe bayita original omukwano oguli kwa baniriza Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine ne mungeri enja ulelele yebyafayo gwe sokola be. Sokola be.
soko olabe. Aha, Robert bamwaniriza Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine abaana baffe wano mikwano gyaffe bano ab'ebusoga Robert bamwaniriza Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine mu kitundu kyabwe nga bagamba nti tusiimye nnyo twesiimye nnyo tusiimire eddala okulabako president gwe twalonda ng'obi nene sanyu limuta nagamba kyekyo bwawaga people power abantu nozo balaba abantu bayitirivu bavudde bule na bweya onzo gamensi one weddeyo eri wano jinja nenga kikyaze okukola jinja yaze kwogerako oli gwanga nsonga nzi kugambye oluvuddeyo nanywa mu kachai kati wamaze okunywa kachai nga bannayuganda bategedde dda bannajinja ndi president Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine ali wano ne bamusalako agenze okuvaayo nga wonna wajjudde era okutambula katutambulidde for 1 hour almost n'abantu bonna bali naye abantu bonna batambula naye tebamuvaako tewali avaako tewali ako ate badduka misinde sudano byakutambula nti minembe kutambulamu awo kudalima bya misinde kutu soto kuria ne bakulaga nti amaanyi mwegali amaanyi mangi wali Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine tebavaawo balina okutambulirawo balina okubeerawo abaana laava eno mukwano guno musufu ate gw'amaanyi kino kiyinza okulwaza pressure bw'oba omwangu okulwala pressure ng'obadde olina byotandisa ebiboziboozi byo bibadde otandisa okuyisaayisaawo ebiboziboozi ebitalina ku mutwe n'amagulu bw'olaba kino pressure zikukuba n'ogamba nakoze byaki nayogedde byaki nakyusizaaki ebigambo byange lwaki nalidde ebigambo byange lwaki bannimbye bagenda kubalimba nnyo nejje munaamalira nga mutomedde nga mwejjusa lwaki mwabikoze waliwo abantu bangi abagezako mbu badduka muno bagamba Kyagulanyi simata na ideology simanyi bintu bimulemye kati bali abajinja bakugambye fono yalina ideology fono gwe twalonda fono yasobola mwami Museveni mwabala mwenna muli ku byammwe sooka olabe naye gwe Kyagulanyi kimusobye kagamba bannaye ulave no disilove no iyo gye bayita jinja site mwetuli wamanje eri aha wetuli awe kintu kitabuse butabuse kintu kinyuma bunyumi mukwano mungi muyitirivu muzibu ndozo olaba ekibuga kyonna abantu bonna bali waggulu bonna bali hape bonna bagamba kimu nti people power awa bonna basibulangira gwe bonna asibula baneka tukusibuleko kyekyo happy abantu bali so happy and this is so great and good kula kwa nayo gananga basanifu kuba nsi yaffe sana kuba mwa san naye bibadde ebyokuwambanga abantu kati mwami Museveni agenda kkawuliramu abo n'abazzemu okuwamba abantu batayagala bujulizi buwere kuba amanyi buli ekikolebwa kati kibeera ku kamera ate obujulizi bujja kuweebwayo n'olwekyo ekiwamba abantu kiyinza okukendeeramu alina abaakwata bayinza okuteebwa okwagala okubuza obujulizi aha kati abaana b'ejjinja guno gwe mukwano gwe balaze omwagulanyi gwe balaze ngobi omwana waabwe ate avuruga Wale ya Suzali Amboli. Atino laba gwe selefi. Buli watu kana abanga chitide. Mane mwe ka selefi mwe wagwani. Atambuza kamera. Unawulira ku TikTok. sawa ya selefi zokazo kaka. Laba gwe kibuga. Uyo gubaita Kyagulanyi Center mu Robert Bobi Wine president abantu bamwagala nnyo abantu bamulaze omukwano abantu bamulaze okwagala bagamba yegwe president yegwe mukwano gwaffe gwe twalonda gwe tumanyi teriyo mulala era tulina okubeerera mu tulina okwagala mu mbeera zonna gwe Kyagulanyi waffe gwe ngobi waffe gwe tulinawo tewali mulala abalala bonna bali mu byabwe bali mu lwali bali mu kwebuzaabuza naye gwe gwe kubo wano we tugenda agenda ku office za national platform mu kibuga jinja waliyo ki waliyo omukolo ogenda kuba munene omukolo munene eri fine omukolo munene okuyingiza abaagala okuyingira mu national platform era nga mwabo kuliko omukulu Mwiru ono yali atuddukako abaana baamuyirawo mu bine bafa nayefuuka omubaka wa paalamenti ne bwe yafuuka ate nagamba ate simanya ye wa anti simanya biki kati anti atagivuddemu akomyewo eka mu national platform awokade ekibiina tiyakijjamu naye nga yali wa people power era abadde wa people power naye nga ekibiina yayita kyembulesi nze nga gamba bayinza okkisazaamu kiyinza okuvaawo neraba gwe omuntu atwala ategedde nti people power nope
yajja ku staying ngali yajja kujja mu M7 mu ntebe ensonga lwaki nayo era agameka yegatte toyinza kula amaanyigano ebusoga notegatta ku national unity platform mpozi ngoyina ekirwadde ekikuluma mu ndomo enegana amaanyigano toyinza kuleka kyekimu abaana b'ejinja bo baasalawo bo tebakya bagamba kigambo nakimu mbu ate legulegu aa bo bamanyi Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine pulezidenti w'eggwanga gwe baalonda era tubala bayiwaawo omubiri bakola buli kimu Wachagu chagu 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 wamita Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine president wa gwanga Uganda aha bana Uganda bamulonda bamu wakalulu kabwe we much man tuli jinja abana be jinja bagezako okulaga ensi nti muli eyo muli mu bikadde muli eyo mwabivaako muli eyo mwetuddeko afunesi twetuddeeko fena tukyagenda mu maaso era nga tuli naye Kyagulanyi tutambula naye Kyagulanyi era gwe tumanyi Kyagulanyi gwe tutembeeta Kyagulanyi gwe twogerako Kyagulanyi ye bamuyita Kyagulanyi bamuyita ngoobi abana b'ejinja mwebale love eno mukwano guno love eno mukwano guno gwemulaze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine president ebintu byakusanyuka bintu byakuzina mazina bintu byakubuuka buuka bintu byakuzina ndombolo ya solo ndombolo ya Kyagulanyi abana b'ejinja gwe niraba sokolengere gwe ebino wizo biite byokusaka nirigwira ba love eno bagita love love eri je bagamba nti super love super love abantu bano bagenda kutuka jinja jetuliko abana balaze Kyagulanyi nti wali Kyagulanyi twaba omulala ayogera Kyagulanyi oba yaliwo twali anyega kigambo ngobi yalina okwogera buli kimu era gwe tulinamu essuubi gwe tukkiririza mwe abavaayo ne mukola ebitaliemu ne mukola ebitalina mugaso mwe mumala biseera byammwe waliwo abadde batandise okukola katemba okola drama waabwe musimayo bagenda musimamu mukesa musingi something kati abaana bali mu kubalaga nti mugende neeno gye muvaayo wali amasavu abantu bagenda kugweddala ku luno mujja kulaba abasajja nga bakomawo misini nti ate banaye mutusonyiwe ate banange batuubisa ate banaye gundi yatuubisa ate gundi yatutomeza mujja kubiwulirako ebigambo mubirinde mujja kubirabako naye nga gwo guno mukwano gwali tegubeeranga tegulabikangako abaana b'ejinja gwe balaze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine president bamwaniriza mbitiibwa bamwaniriza mukwano gw'enjawulo mukwano ogwakabi mukwano ogubadde gukyaludde okulabibwa mukwano ogubadde gukyaludde okuwulibwa ekiva ejjinja si kirungi eri mwami Museveni ne mutabani we kati okumanya nti kati ebintu byeyongera ku bijja wadde abatiyagaasa amasasi nga bivuga nagambye ekintu Kyagulanyi kkooti y'ensi yonna ICC kye yakoze nekkiriza omusango gwe yawaddeyo okuba nti mwami Museveni ne mutabani we bebakajiko na tabula mu Uganda bavaako okukyobedde emberi obuntu okutta okutulugunya okuwamba n'okubuzaawo kati mwami Museveni agenda kulinnyamu mu bigere kuba kimanyi kati buli kyakola ensi yonna emutaddeko ai amaaso buli ensi yonna amaaso bagamba muli ku Museveni bagamba o kati mwami Museveni agamba okolera ensobi ensangi zino ebintu biyinza okwekyusiza kuba buli kyakola anytime now bujulizi bweyongera kweteeka mu kkooti Chakola anything bujulizi bweyongera mu kkooti atajja kwagala okuttamu ku bigere bwanaga okuttamu ku bigere ate Kyagulanyi ajjamuyitako buyisinga alayira nga ali mu state house gwerinda embago jja biwulira zinagambye Kyagulanyi eno mukama kyeyamukoledde yakubye mwami Museveni KO penamujja eŋŋumi emu nemujja mu migwa nemusuule eri mu audience kati agezaako okuyimuka wansi addawo obuzi agezaako okuyimuka mwami Museveni addawo obuzi ne mutaani bagezaako okuyimuka baddawo obuzi oyo no yekyagulanyi kino kye kyakoledde Kyagulanyi ekya international court okkiriza omusango gwa Kyagulanyi nti mwami Museveni awaabi bwanyonyerezebweko asaana alina omusango munene gye binaggwera gwesaba bulamu bwokka nojja kunyumiza embaga nsaba n'obwombefu bw'ekika ekyawaggulu twesiime abaana b'ebusoga tubasiime tubaagale olw'omukwano guno gwe balaze eri Kyagulanyi Ssentamu naffe tubadize love nti tubaagalanya b'ebusoga much respect much love ne ngenze nsibuddemu katono mpumulamu eddakiika embiri amaye okunywa ku lwendo lw'amazzi katini wano nkomawo tuwaye omukama Katonda nsaba abankuumire mwenna mwenna abaliko nkomawo ne Kyagulanyi nga tuswali ku woofiisi okutongoza woofiisi n'abayingira mu nupu naye kigenda kuba kitabu muliro muliro
mweraba mukama bakume tunadamu.